Chitegeza we mutategeza bya bulamu. Mm. Okategede mu Uganda mpya omubaka wa parliament aina kujanjabibwa waka Uganda. Chitegeza chijja baka katako mujja kuteeka mu amaanyi mangi nnyo okuzimba amalwaliro mu ggwanga. Okitegedde? Ee, so si nsi gye mwonoonye mu malojja ono na mwe muddukire wa. Dr. Nico amuntu sizako mubaka ngeri jayogera yogere nnyo luzungu si sitera kukwatagana naye ne osoro mtu sako mubaka omulimu yebale kugukola Dr. Nico ku kamilioni obo busajja bwononye Uganda budde waka ebivulubu bikole waka je bwononye mu Uganda mpya omubaka wa parliament agenda kusalibwa ku musaala gwafuna. Chitegeza jakuba tasobola funa milioni ya 3.5. Usegede. Mu Uganda mpya tugenda kusala ku numbers ezili mu parliament. Obunji bwabwe kubusalako. Ezo sente zibereko nebezikola ebirala. Usegede. Mu Uganda mpya omubaka wa parliament tetujja kuonoona sente ya mu wa musoro. Tutwala omubaka wa parliament wa. Tutwala omubaka wa parliament wa bweru mbu kumujjanjaba baina kuzimba malwaliro waka. Oshegedde kati abantu abo tebayinza kwagala Uganda mpya. Kubanga akimanyi jafunira obutitimbe n'obutitimbe bwa sente parliament ya dictator ye wafunira. Okategedde parliament ya dictator ye wafunira kati ayinza okwagala Uganda ekyuke. E syndical request yekolera. Okay. Okategedde tayinza kwagala Uganda ekyuke kubanga bye tubuulira ebiri mu Uganda mpya yetageta ta, alaba yetafunirawo nnyo yensonga lwaki abantu abo bwe tumulaba mu politics tuyina mugobera wala buliwo azanya politics tetuyina mwesembereza. Ushegera ya general yekolera omukulu sebo sansa okubera ko wana. Nafe tuwe tusa niso kula ba. Jeba leje kuanga banangi. Fetu geza ako bugeza fetu kola chetu seke do kola. Mwena raso yali ngobu baka. Abogezi. Matambu zobu baka. Nabuli omu akuma presidenti. Oama ulide. Nabuli omu aina chokolo kugatako. Uganda okulaba ngenunuka. Omulimu gw'okola gwa maanyi nnyo. Esebo. Sebo nga sinnalandagga. Kasooke mpiseewo ensonga yange eno nga sinnagwa wakati mu mulamu nsaasire. Omanyi wakati Museveni mu kutulwanyisa. Ayina figa z'atunuulira z'alondobayo ne zifaanana ng'ezinaalabika nga bwefuluma ekigambo. Olw'okuba kivudde mu mubiri ogusanyusa ne bwe kinaaba kya busirwa abantu bayinza okukigula. Museveni ayina ddami gy'atembe ennaku zino bagiyita John Segawa. Omanyi John Segawa yayambala ekyambalo ky'obwattoto wa loodi omuntu aludde mu ssente. Omuntu omukulu. Omuntu afaanana ekitiibwa. Kakati ayambala eyo ebbiba n'alumbiramu obukulembeze bwaffe n'omukulembeze waffe n'abakulembeze baffe. Baabu we ne yeerabirayo ekintu kimu nga ye John Segawa. Segawa ekitiibwa ky'omusajja kiri mu maka ge. Segawa ne bw'olibeera n'ebisawo bya ssente ebyenkana bitya. Segawa ne gw'oli sala kyano onoonyirira okuzaama. Segawa ne bw'oli okuba obuwa obwakalifuuwa. Segawa ne bw'oli fuluma oluzungu olw'enkanawa nga toyina maka gatebenkedde toyina moral authority wa public opinion. Opinion ya Segawa erina kukola mu mupiira. Opinion ya Segawa erina kukola ku muyimbi kyasinga. Opinion ya Segawa erina kukola ku maniyo twaguzaani. Naye ku nsonga ezirimu obukulembeze n'entambuza y'eggwanga Segawa John talina moral authority.
eyogera ku nsonga ya gwanga kubanga ekitiibwa ekyo kyayolesa oba kyayagala tumuwe yali kitadde ku maka ge ne gatasasika. Omusajja nga toyina maka, omusajja omukulu ng'okyali ekikomando, omusajja omukulu ng'okyagwa mu masigo, omusajja omukulu ng'okyakukuta ne bumalayo okubutwala awakaawo, toyina moral authority, kakati otuwabule kuki? Waliyo omukulembeze yenna atayina maka gatebenkedde? Golowooza Museveni ne mukyala we tebafunamu obutakkaanya eyo kubana abaana baagenda amansenku muliitu. Naye mu bubi bwabwe, wakati mu bubi bwabwe n'obutemu bwabwe n'okukimanya nti twabakoowa, waakiri baalekawo akaguwa k'amaka akatubuzeebuzi. Nkulaga omugaso gw'akaguwa k'amaka nti omutemu, omukenuzi, omulyake, omubbi, omusajja alina obukyayi obwenkanidde wa? Waakiri naye yasobola okukiraba nti kano akaguwa k'amaka bwe kakutuka, pabuliki ogenda kuba ogigamba ki? Kakati John Ssegawa, pabuliki ogigamba ki ggwe omusajja amaka go gaasasikako? Nga tegaasasika lwa mpisa mbi eza mukyala wo, nga tegaasasika lwa kuba oba mukyala wo yali ayinze, naye nga gaasasika lwa kubanga weebereka ku mukwano gwe, best friend we gwe yanyumizanga ebyomunjubi, best friend we gwe yanyumizanga kubikwata ku makage, best friend we gwe yanyumizanga ebikwata ku bbaawe, era alina kuhandolinga atya bbaawe nga bwona jja nonkubya yeeko kibawe kiti. Kakati mukyala wa Ssegawa baamuyitanga Ruth Wanyana yalina mukyala we gwe sijja kwogera nga gwanyumiza ebizibu bye wakati mu kuga. Nekugamba nti ekitegeeza okunyumiza mukwano gwo nti omusajja teyasuze waka naye nga yasuze wuwe. Nti ekitegeeza kakati omusajja yasobola okwerosa ab'emikwano ne batuuka n'okwekuba ennyimba ezeerumba, yazaawa bule ku nsonga z'eggwanga. Era yazaala ge nti aa Kyagulanyi bwekiti ne bwekiti, mbu olw'okuba ye ali mu fulemu y'omusajja afaanana ekitiibwa, ekitiibwa basobola okukiwa koloba amasanda gannemesezza okuba ffe ne singa ali kuuma amaka ge n'agatebenkeza. Ssegawa ne bw'olinyiri okwenkana wa ne bw'oliba ne ssente nnyingi ezo z'okulimba z'olina ng'ate mmanyi oyina ne weweekoppa emmere, Ssegawa nga toyina maka tokkirizibwa kwogera kuwa public opinion yonna. Sooka ofuna amaka, then olyoka owe public opinion. Omusajja yalemererwa okufuga omukyala azze afuga obwongo bw'abantu nga mwe muli obwa idongo obwa kiseka. Eyalema okufuga amaka omuli omukyala omu, eyalema okufuga zipu ye n'agisoobeza ku mukwa ku mukwano gwa mukazi we. Generali kwoli kaneti wakaka kutemu ubaka kutenze kwendinze okay. Generali inga wako mao kaneti waka gena maso kaneti wakaka iya. So kakati embeera yeyo John Ssegawa nkakasa obubaka bwange buno babukutemeddemu bujja kutuukako. John Ssegawa sooka ofune amaka agatebenkedde, then tujja kulowoozaako mu 2005 nga mumaze okuwangaalako ne mukyala wo yenna gw'oliba ofunye. Naye as per now tokkirizibwa kwogera ate ne bw'ofuna omukyala enkya, sooka otulage nti musobola okubeera mwenna nga Bobby bw'abadde n'owuwe nga ate Fulanga Ntambi naye wuyo kwali omuwaayo ku bubaka. Fulanga Ntambi aliwa kwali mulabako. Fulanga Ntambi obubaka bwenkuwa oba bwe nakuweereza muganda wange ffe tukooye okwendako. Tukooye okwendako jangu ofumbire eddala okuwoomera nnyo, tukooye okubbirirako. Salawo oli wa Petero oba oli wewange Kamoka? Salawo lumuffe tukooye okukukuta naawe, tukooye okwendako. Yekolera ononsonyiwa, nina obuzibu n'abasajja ng'abo. Kati Frank Ntambi musajja muyivu, owulira? Mukyo okubeera omusajja omuyivu si musiru, owulira? Mukyo okubeera nga si musiru, obwo obuyivu bwe bwayinako osobola omufunisa ebinene ku platform gy'ayina, oshegeera?
Osegera. Na ya ali mu kwefula mu ye bwayiteeno tunoonya abakulembeza abategeera tegeerako. Uwulira. Fulanka ntambi uliawo n'ebitabo. Ebitabo wasalawo kubikozesa bya kisiru. Abantu mwete mubala. Nze munansonyiwa nze ndi direct. Temubala.